*#, or use the MTN Momo app. You don't need cash. MTN Momo Pay is safe and free. Eno, yes, Salam TV. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks Kube Dondoro. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily, or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gwe mna Uganda travel ku Salam TV nkwaniriza nkwaniriza. Chikudanda evening brave. Mulu naku wakuna saa kumine mpaka saa kumina bili. Mbanzi guso wanonoe mbozi. Sija gamba lugambo nze vyo sibikola. Wabula zija uzina mbozi. Mugamba mcha mugamba mcha. Hey, wetu live and kicking, live and kicking. Unaku wakuna. Tuba tulutamza. Nakuzo mwezi munana, mwezi ogomu nana. Omwaka bili, abili mwena. Mwezi ogomu nana na goku. Tuyenge kututuala mu speed, tuwatu wakavamu weekend, tuingira weekend, tuwatu wakajisomoka na tujiingira. Katino jaro kugamba, MTN ye kugamba bugambi, funedachika. Habili mutano kunosu lukumi okubilaba, ntubo na kunetu wakazo na zona. Obagambo murasta ingi deo, murasta nigwe nigu, ingi deo kwanga tukutambuza, tukubuzako, tukukola chibuli chimu, mpa gafeo, nange nye kuwa gafeno, bitambu debito na kuralero, chichechiri mchivuga, chichechiri mchalo, bulichimu, nema nchukua. Kuletera butelevu live and direct wanuwe tuli kustudio za fe kamocha netuwa nga tuchu kubesio na ogambocha guwato wala ku Afro Mobile webali nyo webali dedana nawe mkutu jafe jona kwe tuwela kugo TV kusatimes kuzuku kona kwa tula bidanja galo kugamba webali nyo webali dedana bigenze bitelevu lalero webali bigenze bulunji nga bitambude bulunji gamba alhamdulillah webaza mkama katona ato yate bigenze bulunji nawe togwa musubi ato orenteo solo kubago chukuba ateno singa nona chukubi olwalero so biba webito lero byambuka enchana ebikirira lero nebyambuka so tuwa tutambulira obulambu bwa kugezesa bwa bazala kano kafuna kaunte kafuna ebo teka mweddu wono utakano na kunoga bismillah nze numbi enchirumbi emu bitch tune kibanga chikola chi Nchibanga chitambula njagala kubuza ko mwenna abatulabira ku bizinga ne ku myalo mugamba mutyamwe bale nyomwe bale dalo muli mugwe mukola embera yeye embera cheyo eche yakigana kibayitamu empo yo kunyanja ne bayitamu ne musigalanga muli stede ne musigalanga mukola emirimu mwe bale nyomwe bale dalo abantu abo ku kizinga sese abo ku kizinga chene abo kizinga ekiri osima kibagamba ekitambula mulero izo zuka ngoli wano Nchogeno kula ngoli wali Bisolo vyo urunda Izo kuwa birundira wano Ogeno kweka ngate bitambude bigenzeri Tuwa tubita vya lubala Tuka ayo bibozi isha Bibozi vya bavubi Bibozi vya bachi Nemo na tuwa gendo kweka nga Nga si bibozi nga bintu vya dala Ochitegera So kwa nyeyo bera nga wete geka Lero nyizo banyi gayoko Lero nyizo banyi gayoko Tomanya nyizo kunyigani gayoko No kolachi Noba nga weya gala weya gazi ekintu nekibera maridadi sana okitegeera noba nga weya gala noba nga osanyuka embera nebanga okola ki embera nebanga ekusanyusa nenga mugamba mtya kaswe muli bulungi bitambula bulungi eno naffe jetuli mpola tukitambuza tukireta tukize eno gwalyeyo nga kate sawa zino oli mu ofisi yo otudde kachai bakuletedde akajiwa kuletedde oli kumalidadi sano kitegeera mubera kumalidadi oya mukwera gala ibi abakola mu katola bagamba evening tata nkasawa meka sawa meka ufu okitegeera bino bya baba byakola mu sano munya kuku minoga akanyeru kopola chai so okola ki naye kati obeera bino bino oli ku TV
Nandi kusabye ha oboko lotya walugoga eviningi tinga neche misana chenyini kibadde kya kayiri gombe kibadde kya kudduka kuveno kuddeno okitegeera nga kubadde kwego bakwesika mugu wakola ki embeera nnotoka luba olusi naga bakolere biri supu biri supu neyitawo olusi biri supu eyo nayo nekaluba nogawa ya rabbi omuntu akoze atya ekintu kiganye buli kimu kikalubye tukoze tutya okitegeera so nogamba kale kansirike kangume okitegeera nenyagala okutukulumirako ababazi b'embaawo ab'enjawulo ebwayisaawo empeerwe kaleerwe enamuŋŋoona wali mugamba mutya okitegeera oba kwegalemera emitego gye mutema ha kati bagenda kuŋŋamba otuyiiyiridde oyagala tukubya naye nga si bwe kiri kansuba emiti gye mutema bwe mutema emiti ebiri muti musimba emiti etaano butonde tukume obutonde bwaffe lwakwaya ndaba empewo akawewo katandise okujja obudde butandise okwefuukuula gwakyali mu kibuga sambyako bw'oba okimanyi nti osula eno wammanga bwayise kaleere akamwesaawo osula mayuuni ge wankulukuku wandibadde otandika okuba nga watandiseddwa okuba nga eitha oyanguwako enkuba egenda okutonya ng'otuuse ewaka oba si kyekyo ng'okyali kuba ffenna tukimanyi embeera y'empewo embeera y'obudde bwenaatandika amazzi gajja kusala ku kkubo oyimirire ku kkubo okumala ebbanga okitegeera naye kati waliwo bali abasula nga asula sima mu bitundu byawa nga teyeeraliikirira nga teyeeraliikirira abakolera mu bizimbe amaduuka gammwe gayingiza amazzi kati mutandike okupanga ebintu ng'obudde bukyali okitegeera mutandike okupanga ng'obudde bukyali kuba oba okimanyi bumanya nti essaawa yonna gakola ki gajja yingira naye okwewala okuba nti tegayingira tandika okupanga ebintu olunaku olwaleero njagala tutambulire ku kigambo ekigamba nti omukulembeze omutuufu yakola atya tuyayita abakulembeze omukulembeze wa gundi omukulembeze w'ekitundu kino omukulembeze akulembera abantu bwe bati omukulembeze akola bwati kati netwagala okumanya olunaku olwaleero omukulembeze yaani omukulembeze yaliwa era omukulembeze yakola atya ye bannaye biki omukulembeze beyenyigiramu nabyateenyigiramu awo tugenda otutambulira olunaku olwaleero era gwali ku mikutu gyaffe gyonna kansuubire watandise dda okuba ng'otweyungako omukulembeze yaliwa omukulembeze yaani ye baffe omukulembeze biki byakola ne byatakola okitegeera waliwo ebintu byemulaba mumawulire nti omukulembeze yakoze kino nti omukulembeze yakoze kino waliwo ebintu byemulaba nti omukulembeze ayambako enteekateeka za gavumenti najja nabagamba nti bannaye gavumenti yasazeewo egeyagaba obutimba bw'ensiri ku ggombolola olunaku bwe luti essaawa bweziti mugende mufune obutimba bw'ensiri okwewala omusujja gw'ensiri okitegeera okwewala omusujja gw'ensiri kwegamba n'abatuusaako emirimu gavumenti gyebesa eteekawo kwega yakola ng'oluwonko naye ate newabeerawo bali abakola vice versa nga gwe bakwatira mu bumenyi bw'amateeka okitegeera waliwo ejjuzi gwe bakwata mbw ate omukulembeze bamukwatidde mu kiyumba kya neighbor eky'enkoko kati awo oyaba mukulembeze naye era tayito esigalawo wadde nti oba okoze ki tayito esigalawo agamba nti omukulembeze yakoze bwati ne bwati bamukwatidde mu bumenyi bw'amateeka bamukwatidde mu kiyumba ky'enkoko ekyamama naaka ekyemmanga ebyo byonna oluusi mubiraba ebyo gye muyita ne mubiwulira abamu mubwekokkola byobbeekokkola bannaayo oyo nedda oyo nedda oyo biki waayita temwagala kuyitawo ng'oluusi mufuuyirira nakagalo mugaba bannaaye tulonda ddi ye si bwe bali ab'okusimba migongo ab'okusimba migongo balaba ennaku bannange paka kati empalana eri ku byalo era eyaleeta okusimba mugongo okwo yakola bubi abantu nze mbabuulira wakati empalana teggwawo empalana yagejja empalana yazimba empalana ekugamba eri buli wamu okitegeera naye ate waliwo bali abaagalwa abantu
nga bo bagalwa abantu era nga bo bagaba naye fe twafuna omukulembeze twamala nga engombo twakozesa fe twalonda twamala mukama yawulire sala zaffe era ife twakikuba era fe twagattawo era fe tetukyabonaabona okitegeera nga kyeki nga engombo gye bakozesa so naku olwaleero twagala gwe omulabi waffe wa Salam TV otubuulire omukulembeze yatya yakola atya yakola ki naawe kenyini ali eyo ngaoli mukulembeze osobola okutwegattako ku Salam TV wano mu kigudwa ne Evening Drive onaku olwaleero ne tunyumyamu n'otubuulira oli mutuluba ki oli mutuluba liri erigamba nti bannaayo okoze wummula oba oli mutuluba erigamba nti abantu bakyakwetaaga bawulya buwulizi nti omukulembeze waabwe afunyemu akamogo abaddemu ne bawuliranga oba ne bagamba nti oba atambuddemu ko baako ku bintu ebirala byakola ne muwuliranga mwagala abeere waawe mumulabira 24/7 oba yegwe omukulembeze nga bannaye bakufuuwa nga bakwata ku mutwe ne bagamba wuuyo bannaye wuuyo okitegera waliwo waliwo aperereza kamesegi nanga nti waliwo abakulembeze ab'emikolo abakulembeze b'emikolo be batya ate nti nga bo bali ba mikolo bo basalawo kubanga babaya ba mikolo nti nabeera ku mukolo guli nga ye bamuyita ku mikolo ne bagamba nti omukulembeze oyo wa mikolo oyo tumumanyi wa mikolo oyo ye waffe owategekawo nti gundi ayinayo olumbe nti gundi ayinayo ki ng'oyo gwe bayita okitegeera gwe bayita ne bamugamba nti yoyo abo ba mikolo ng'era omukolo we gubeerawo bagamba oyo ye waffe oyo bagamba oyo waffe tetumujjaawo waliwo yaŋŋadde olunaku olwajjo we twadde tunyumyamukawo naŋŋa nti ate abakulembeze bennyini betaagisa kusomesebwa neŋŋamba ate kiki ekyo naŋŋa abakulembeze betaagisa kusomesebwa kusomesebwa kuki ku mbeera z'abantu wabbe bafuga ku biki be bagenda okulembera mu kusakira abantu abantu abene baŋŋa nti ate abakulembeze nabo bennyini ne babayo ne beeranakaaga bannaaye tuli bakulembeze tukulembera abantu naye abantu batususiza nabo tuyisaamu eggaali abantu batukuba enseke neŋŋamba enseke neŋŋamba abaana ba wano naye baatuukayo dda tabakulembeze naku zo temukyabalabya ku ssanyu olulwa okutuuka nti munnaaye kino waakitegedde omwana yalwadde omukyala yabakoze atya abeewaka bammanja kino nabo mwatandise okuzikuba bannaaye okukuba enseke eŋŋamba ezo zo kale abakulembeze kisinziira bozze ne bosanze abantu bwoba obadde tolabika mubantu tonyumya nabo towaya nabo tobeerako nabo kukasaawo olweggulo ne musamba kukapiira ne mutuulako wali mu muti ne muzannya ku mweso kati luboona jja nga nabo baludde okulaba nga bagamba tulabidde wa nga buli omu atandika okukaaba kizibu ku kizibu bo tebaagala manya oba gweolina ebizibu oba tolina bo kasaba kulabako webat nga batandikirawo buli omu natandikirawo okukaabirawo ekizibu nze school fees ono landlord ono kino ono kiri ono kiri ne buba nga mutambulirawo naye abo okutumirako abapoota bafoamaani abo batera bafoamaani abo abapoota bayambako ku bazimbi ku bizimbe nenjagala obatumirako omugamba mutya bitambula bitya embeera ebayise etya obeeraawo gwe mulimu ogwo ogukoleddwa kumpi buli munnayuganda nga muvubuka nga yali avubuka bw'oba muvubuka nga tonnagukolako ogenda kugukola si mu bubi bw'oba nga waliko omuvubuka nakati wakula bivaamu gwakuwagukolako omulimu ogwo ogw'okuweereza ku bizimbe oba kalina oba siki ng'oweereza eira ng'oweereza musenyu oba ng'oweereza matofaali oba ng'otabula musenyu ne semiiti oba ng'otabula nkokoto gwe mulimu ogwo ogwakolebwanga era nga nze kyemmanyi lwakuba simanyi ebisale nayeze wenagukolerako gwali ku nnusu kasanvu buli lunaku era nga mugenda ku nnyumba ne mutegeeragana nti kasanvu nti ye okeerayo saawa bbiri
ovao saa kumine nenge chemisana mchilawe mzimba noweleza omusenyu noweleza matofali noweleza enkokoto nokolotya no bulichimu kati ngolusi bakuwana muko kuku kumuyikogo no tabula tabula mno baku plaster plaster webicho webicho nenge ngwezo zokoleddemu zisigala kumulimu gwemune mugoka kogenda n'olugoye n'olukoleramu n'olulekayo okumaona lugoye lulala kitegeeza olugoye lwogendeddemu si lwokoleramu lwokoleramu olusangawo kwega gwemulimu ogwo gwatukuumirwawo era ebiseera ebisinga gwabeeranga mu biseera bya holiday kati abaana bali mu bibuuzo aba candidates banatera okubanga banatera omaliza ebibuzo byabwe ebya mooko kale ba candidates kale bo bayinza okubanga babeera busy baba basoma naye bano abalala second term eyo second term eyo obeera akawolidde ako oluusi onoonyamu ka pocket money omuzadde nga naye akugamba haka MTN momo kenina kakuweereza ate ewasenga gundi nakugamba wetetekanye tetekanye konaaba olina kwenja okwongereza nkuwogende nogamba nosooka onoonya ekizimbe ekiri okumpya okalina ebiseera ebisinga buli kintu ennyumba yabanga yakasanvu kalina yabanga yagumu kitundu kati walala simanyi wabi ebikomerakomera ebyo oba byabanga bya ssente mmeka okitegeera kati wali wagamba naga lutuwe embeera yo twagiyitamu gwe naatwala ku Salam TV oyinza okuba oliawo nga wozimba bataddeko Salam TV kigudde wani ng'ondaba kennyini byennyumya byoliko byennyini ogutali musango betukole nnyo ate batugaba bavubuka tukole bavubuka buli bwe mukola buli bwobanga oli muvubuka ng'okola byawukanamu nobeera mu meeting n'owanika omukono booti nobaga bakamba kale kateese naye oba tolinaamu kibi nnyo nga tolinaamu saya byoyagaaga erinnya kwitani baagala aliwo ng'alina nagambako kalina okwongezebwako nagamba nagaga wetegereze omala wiiki waliwo akubira ku ssimu newetaba wiiki oba nnaku nga lumubbiri waliwo akubira ku ssimu ng'akwebuuzaako nti owayo gyebala obuze ng'omanya nenga okay kati ekitegeezo olina okuba ng'olinamu ng'okola gwe omuvubuka laba Salam TV ebiraba byonna bisobola okujja ne mukuba ekiboozi ne mukola ki kati emipiira gigenda kuddamu ogenda wulira mwatandise nadda emijoozi mwatandise nadda egyetimba egy'abazannyi abapya oyita ku booda ya stage nga bakaayana nti ono twamuguze gundi ono twamuguze gundi n'omuganda nga ku kipapula ekiraga nti wabaddeko wasayinize miliyoni ezo miliyoni 10 miliyoni 5 miliyoni 8 miliyoni 13 eziraga nti naye wabaddeko bakozesa nnyo twaguze n'omugamba mwaguze naye ng'olabira ddala eyaguze ddala yo eyaguze okitegeera olusi lubawo ali olusi lubako ewumuzaamu ngana naffe twewumuzaamu mpolampola nawe otumirako bannaffe abakolera ku masteji ag'enjawulo aga takisi mu paaka zonna ez'enjawulo paaka empya paaka enkadde paaka y'omunamayuba paaka baasi ey'omukisenyi paaka eyebwayise siteji zonna siteji za takisi ezitwala ezifulumya abantu mu Kampala n'ezifulumya abantu mu kibuga ezibatwala ewala mugamba mutya mutambula bitya mubeerawo bakondakita bano be bayita balubyanza ababooda mugamba mutya bo tebaba na siteji bayita balubyanza baba bayita mbuyisi be bakusanga ne bakuyoola nebakusanga ne bakola ki be bayita balubyanza bagenda babyanza bayita baddawano kikikyo naye otumirako bakondakita ba baasi enere mugamba mutya mwebali nnyo mwebalire ddala nga mwe baasi ezammwe bwe ziba zisimbula wabaawo oyo atunda ebyamaguzi n'abatandika okuva baasi weesimbudde paka mu lugendo wakati ng'agenda abatunze ebyamaguzi bambi naye nga mutemumufaako mwefuula nti muli fokasi nnyo ku lugendo lwe mugendako obanga omu abasinga mubeera ku masimu nga mwogereza alala mubeera ku mitimbagano nga bayina essimu za seereza alala muba musumagidde naye ng'owa bizinensi abalangira ng'owa bizinensi abalaga nti ye tapoowa tapootakoowa asigala abatwala
Paka watuka na msajatu natuka watuka na gambo wai kamba teka amba vemu na abavamu na abelekereza ngataina chakola chi ngataina chakola ochitegera ngataina chakola ochitegera nejalo okola za ku bantu bonna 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 nga oliawo oliawo kugabanga ebitso bitegera butegezi oliawo bodeno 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 kugaberanga ogamba nti bannaye chichicho chichicho kugango oliawo ogamba nti kanzije ekituka kiganye ekituka kiwalide mayoberawo bintu nebiwalira nebigamba Nuga habana ichichicho mkolentia. Nuga tawano, nuga tawali, nuga tawano, nuga tawali, nufumbiza. Kajao, mkasena koke njini Mungu na kusasa. Katimilewewe vyo kugatebe unga bichari yao. Njagalo kutegeza. Ntungomlewe wa Salam TV. Tuina ye mpaka zaba somiba Kurani. Eza Salam. Eza Afrika yonna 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 yonna. Buli msi ya Afrika jomani. Tugena batuli wano. Mchivuga Kampala. Chivuga. Chine chida wala chita chivuga cha gundi. Neka tugeba mchivuga. Chomuchara. Nankuru. Chitaka. Mchalo uyo. Tukutumide konyo mama. Kodeyo. Mwebale muna. Emili muje mtu sako engalu. Bakola. So tugeba mchivuga Kampala. Omwezi ogwe kumi. Ochitegera. Mchoo wala bala mangu. Kwa tukaza omwezi gumu. Mpakanga zita andika. Katibuli mpakao zigendo tandika. Tugaya batu wakule etida monsizo na. Nyumieko nabo. Katibu wakulio nari kugambe chitu chimu. Esimu. Esimu kolachi. Esimu. Jisimu ule. Kubogera bawe kubia na baby fana. Nyewe tshu. Ogena bawe nyumia nabo. Owe recordinga nabo. Ngo kugamba. Nga wea gala wea gazi. Ochitegera ngori yao gamba kino kyo kikola kino kikola kino kikola ngori mukweyagala bweyagazi nga lwaki nedda lwaki nedda embeera bweto bweki embeera bweto bwegenda okola ki okubeera ate nenjagala okugamba nti ngori yao kati ensawa zino obudde bwagala kukyuka owuli olina mwaka senteko ochitegera olina mwaka senteko toyagala kugamba nti ofulume toyagala okola ki ochitegera obeera onogamba nkoze ntya toweruma tokola ki sta express up weri tobona abona bino ebintu byakugonzamu gwe just sifu na simu ya sereza ogene mu Google Play Store oba App Store bomalo kajayo ngokatadde ku simu yo okose promo code egamba nti salamu osobola okutumya byonna byoyagala ku discount ya 15 okitegeera 15 discount bomala bobobera Kampala Nebo bobele no simanya wawa ebe binzo kalubam Nebo bobele mu Kampala wano mu Kampala Baso ulo kuwanga bakuletira kubwerere Nobanga ukulachi Nobanga wea gala Jena tukena mkumu na kube tuko mao Mutubuli yo mkule mbeze ya ni Mwaba kule mbeze ya wali yo Na mwetuwa gala tuba manye mweba anika Tukena mkumu na kube tuko mao tovao Ekutusi wako Yeyo mei dondolo You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kube Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable. I don't make you happy All that time you would be complaining I'll call you every day Yeah yo, baby dondolo You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles Call all networks Kube dondolo Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 Or buy any daily voice bundle of your choice Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app When we talk together, we are unstoppable Where does it come from? That thing that makes us Ugandan. Some say it's in our history, in our culture, and in our hearts.
in our warm smiles and vast miles of coffee. It's in our inherent pursuit to always be better, to never stop growing and glowing. We are a nation of sweat and skills, a nation of ideas and inventions. But what truly makes us Ugandan is our quest to invest in agribusiness, manufacturing, tourism, infrastructure, health, and education to improve the quality of life of Ugandans. That's what makes us Uganda Development Bank. We can do better. Uganda Development Bank, inspiring development. Singa manya ogegamu gwene family ogokosa okwetagira no mubi asinga bazoganya buli kiwa kugana makofulu genina nemba kujja yange ngo mubi aitira wa sai gwene family musiba muzunga mutwera kumbi buli mwezi naye walono mubi womtawana mtana okwetangira Malaria mubi, tomukiriza kunyaga wamu nabagalwabo. Mutangire ngosula mukatimba kensiri. Abachala bembuto mugendenga mu antenatal care era mufune eddagala lya Fansida. Libayambe n'abaana bamu abatanazaliwa okwetangira omusujja guno gwa malaria. This message is brought to you by Uganda Cranes, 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 Uganda Cranes,
Buy genuine Decora roofing tiles, the original stone-coated R-Zinc steel roofing systems from New Zealand. Choose from Heritage, Milano, Shingo, Chic and Classic profiles with a variety of colors and a 50-year warranty. Only available at Depo Uganda. Contact us on 0776-898-888 or 0758-853-285. Depo Uganda. Tried, tested and trusted. I'm one of the scientists now doing research on plastic technology recycling, where we can be able to produce other products from plastic waste. For example, we are trying to develop a plastic tile with sand plastic tile, that it is unbreakable, it can be shifted from one roof to another. So this is a project we are working on. It's our initiative as Kazire Group of trying to reduce waste from the environment. Brothers and sisters, Taso Butonde for a better Uganda. This message is brought to you by National Environment Management Authority, Kampala Capital City Authority, Vivo Energy, Airco, Pepsi, Stanbic Bank and NBS TV. Tata Juna. Land road yera wuna to get the ya konkona. Okay. Hey. Kubera mo duka duka. Wachite tugenda mo Infotrust Property Consultancy. Netutandika mpola mpola. Infotrust Property Consultancy. Bali netaka kungudo zona. Nebibu gabiona. Enanga poloti zawe. Zitandikila kumilioni sati nechitundu. Zitaliza chapa. Songa teze chapa. Zitandikila kumilioni kuminabili. Elaba kiliza nengola. Yachibanja mpola. Infotrust. Basangi waka mocha. Kila lodi. Poloti chinana musambu. Nga wakavakulu bis petrol station. Simo. Noti musambu noti muenda. Chenda monana. Kumina muenda. Asatu musambu. Oba. Zero musambu musambu nya. Asatu mobili, abili musatu, noti tano. Infotrust for the humble beginners. The Office of the Academic Registrar, Islamical University College, wishes to inform the prospective candidates and the general public that admission for August 2023 intake for all academic program is currently ongoing in bachelor's degree for 3 years, diplomas for 2 years, and the certificates for 2 years. The said academic programs include
Our tuition is affordable and we offer bursaries to the needy. For more information, contact or visit our website at www.icuc.ac.ug or visit our head offices at Gaddafi Mosque Old Kampala, Islamical University College. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubeye Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gwacho kumide ku Salam TV webali nyo webali lidala nga gogamba siva ku Salam TV okuva obudde bwakeredde paka wano wetuli ngate ogenda kubwa weyongerayo nafe tukwebaza webali nyo webali lidala. Chikudande Evening Drive Ibrahim Bagalawe Ibrahimatic Ngabuli Josa 10-12 muli lwakuna tubera wano nga twenyumiza twewabula tweterezaamu okitegera nga ompabwe nkuwabo nyumize kiri eyo nga nange nkunyumize kiri eno kyennalabye nawe kyowalabye nga tukigata kasota teka mbulimba na kuwaira na kuwaira na kukonjera. Of course MTN ne kugamba ati funa bufunye dakika zo obeerenga weyagala okubira ku bantu banayo obabuze ko bali batya lwaki okubira omuntu mukasera ke kizibu lwofunye ekizibu nojukira teni nokubira kugundi nokubira kugundi mukubire ko mugambe waye je bali bitambula bitya bigenda bitya oli bulungi edakika zo nabuli netwaka yonna ko oli fete tufayo fete tuchide atenga ne internet tusaza chimu okusegera oba oliwa tusaza kimu njagala okwebaza gowe nali ku Afro Mobile ng'otulabira mu ofiisi yo mu motoka yo mukajjamu nga kakutte ng'oli ku site oyinza okubootereza amasannyalaze oli mu siringi waggulu toyagala ku misinga kigudde wani oluusi oyagala okubaako obubaka bw'oyagala oyisaawo essimu n'ofunawo ogiteeka eno n'oba ng'otereza mu siringi osikawayo okola ki ng'eno oli ku Afro Mobile webale nnyo webalire ddala gw'atannagifuna ng'olina essimu ya seereza eya Apple ng'osobola okugeramu Apple Store oba n'ogenda mu Google Store, Play Store n'ogifuna n'oba ng'osasulayo obusente butono nusu 10, 15, 12 ng'oyagala bweyagaza bintu bya digito ekitegeera kajjamu ko katandisa okwatirira eyo mayi Kampala obudde kasa bukyuka obudde bukyuka nti enkuba egenda tonya nga n'ebyentambula nayo bikyuka kati bwetonya kati kajjamu wekabaka okutekeeyongera mu tayimuzi tu okitegeera kati bw'oba olina enteekateeka zonna z'olina ezifuluma ekibuga otandikirawo ng'obudde bukyali kuba weekusanga mu kibuga jjukira osula wala amakubo gaffe gali bwegato kati oba ogenda kiwuliramu omuseera oba ogenda kkakasa nti ddala kituufu bw'oba wagula poloti nga baagibbuza ku musana gwe n'olaba n'ogamba ye nga bwetonya ogamba yi mukama ng'okaaba maziga nna ebyo wasalawo n'ogamba ofune ennyumba ya lakizale ennyumba ya lakizale n'ekufuukidde lakizale obeera mu kitundu kya lakizale n'ekitundu kya lakizale kikufuukidde ekitundu kya lakizale okitegeera kikufuukidde ekitundu kya lakizale kugamba tosobola na kukyazaayo banno okanya babuzaabuza bweba olaba nga obudde bwetonya ki tosobola kukyazaayo wadde omugenyi wadde ow'ekika kyo wadde owa famire yo waleo kanyababu zabuza ndibize nkola kino njalaba naye omusana wegutuuka gwabeesooka n'obbeesooka bane mujje mulabe wembeera bane mujje olw'okuba okimanyi omusana gwaka tolina okweraliikirira kwonna nti oba kale enkuba wetonya abagenyi engatto zaabwe amazzi gajja zitwala ebidduka byabwe abazze kulabako nga balina ebidduka bijja genda tobana kweraliikirira kwonna ogamba ayi obeera katebule kati nno tukugamba bugambi ebyo biveeko biviireko ddala muve mu ntobazi entobazi muzirekere ebikere temuli bikere nti musula muki mu mazzi entobazi muzirekere ebikere okitegeera mufune owantu ku lukalu emigga mugireke mugiwamu ettaka nenjagala okubiriza abakulembeze mu bitundu mwebale nnyo mwebalire ddala
Nabwe mufuwa okulaba nti mumanyisa abantu bichi ebiri mu kitundu wabawo program za government eziriwo ne mujja ne muyisa mu ekizindalo wabawo nti obaba firiddwa ka abantu babwe ne mulanga ku kizindalo ku radio ebi ebiwavu ebibera ko kamkalakasa buli kumacha kibayisamu basoka no budongo ne babayisamu ne babika no regulo ne babika mwe bali nyomo mwe bali dalanga mu masalo okubanti information communication mujikola we mutyo nena abatuze mwenyini abatuze abapya abasenga ku bitundu ne mugenda ne mweyanjula eri abakulembeze b'ekyalo gye mugenze ng'obadde osula na mungona ne n'ogamba noga akanzire kasubi n'osenka nodde kasubi mukudde kasubi n'ofuna omukulembeze w'ekyalo n'ogenda n'omweyanjulira n'omubuulira n'ensonga lwaki ovudde na mungona ojje kasubi nomuga enyumba zeri mbadde sikyazi sobola olwakasente bwe kati obantu obakati bei yange eri nyemuko kati nyarafu nayo kuchiyumba kyalakizale nange embeere mu nvimbe mukolu vimbo nensala onzi gye kasubi naye waliwo oli ngatayogera ngana omukulembeze w'ekyalo tamumanyi tamulabanga nako n'ava mu kitundu ekisooka n'agenda mu kitundu ekyokubiri naye nga nekimusengusizzaayo oluusi eno avuddeyo tasasudde land road n'adda mu kitundu oba oluusi ng'akoze ebikolobero eno byakoze byonna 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 n'ayagala ataddukire eno okitegeera n'ayagala addukire eno gy'aba afuna obubudamu naye nga kyandibadde kituufu n'oba nga oyitirako omukulembeze w'ekyalo n'omubuulira ebikwatako mulimu ki gw'okola nga bw'olaba ekiri ku babooda ababooda ennaku zino beeyagala bweyagazi babeera mu kweyagala babeera mu kusanyuka babeera mu kukola ki kugamba babeera awo kuba kweyagala bweyagazi okitegeera kuba kusanyuka kuba kwegamba oli awo nga weyagala bweyagazi odde eno ababooda abasinga babakyusa siteegi baba n'obukwakulizo buno wammanga okitegeera baba n'obukwakulizo buno wammanga nti tuve eno tudde eno okitegeera n'oba n'ebiwandiiko byo nti kino n'owandiika ku kino n'oleeta kino okitegeera okwewala obuvuyo naye nga njaga okubiriza okuba okwebaza mwenna bavuga ebidduka nti at least empisa y'okumakubo mugezezzaako nnyo at least okuba nti mugikuuma entambula kati eri bulungi ababooda ekimama mwakivuddeko elementi muzambala obujaketi sibi ebiri oba ovuga omuntu n'olengera omusirikale ali eri n'osalawo n'oteekako jaketi n'osalawo n'oteekako reflector n'osalawo n'oteekako elementi okitegeera n'ogamba oluba okumuyitako byonna n'obijjako n'ogamba kati empisa yakyukamu era ogenda obasanga nga bujaketi kwebuli elementi kweziri baba tebavuga nga nga bakuumye empisa mwebale nnyo mwebalire eddala aba takisi temukyayomba nabo omanye abo kabwanango owa takisi n'owa piki kabwanango buli omu anenya munne ensobi gy'aba akoze ono anenya ono oli n'anenya oli n'ogamba bano bo balikwatagana kati kigwa ku makubo gaffe ag'okutambula kudde eno ekyo kyaba ekira bulindo buwaate basobola okukikunnyonnyola ng'ovudde ku bennakawuka ne bano nabo basobola okukikunnyonnyola ne bagga nti naffe tuli bwe tuti n'abennansaganda nabo basobola okukikunnyonnyola nti naffe embeera bwetyo n'abeekawanda kirinnyabigo nabo basobola okukugamba nti naffe kiri promax ate abeematugga ku mabanda abo bo bagamba bugambi ne bagamba nti owaayi leero luno ekijja kijje okitegeera ogambabugambi ekijja kijje tewali kigaana so embeera buli omu agaakaaba gaakomba buli omu akaaba lulwe
okitegeera n'ogezaako n'okola kino n'okola kino n'ogaba nayo ono aba akaaba kino oli akaaba kiki okaaba kino ono akaaba kiki kwega embeera n'ebeera ng'eryawo bwetyo bwetyo okitegeera ng'ogitambuza naye twebaza abakulembeze abaddezaako nnyo okulaba nti embeera yonna mugisaawo nga gw'oyagalwa abantu okitegeera nga gwe toliko obuzibu bwonna abantu obaagalwa okitegeera bakulabirira tebakulinaako kamogo konna naye ate nobawo ne bali nga bo obukulembeze bwabwe abantu babalaba bulimu obulumira abantu bakwekokkola abantu tebakwesiga toli mwesigwa abantu kwega balabira ddala ggwe naawe oli mukiyita mu lujja bw'oti tolina kyogattako tolina kyowabula tolina kyokolaki buli kimu kiri awo bubweeza awo okitegeera nga wootambulira oli awo okitegeera naye mwebale nnyo mwebalire ddala nammwe abali eyo nyagala okutumirako abakolera mu butale naddala akomuowino mwebale nnyo mwebalire ddala akatale akakyasinza obukadde senti bali ku ddembe bw'obanga waliko bw'obanga okuze kutuuka awo wonna wooli nga tebaggulirangako mu ngatto mu senti bali ku ddembe market owino tebaggulirangako kiteeteeyi tebaggulirangako mpale ssaati okyalina ebyokukola bingi bw'oba oli mu Kampala wano ng'oli mu Uganda wano ng'oli mu ssaza lya Kabaka ery'ekya Ddondo nga tebakugulirangayo kintu kyonna mu katale ako oliko ekikyamu kubanga keka katale fenna ketumanyi akaweesa abamu ku ffe si mukulu si muto si mukadde si mwami si mukyala eira nga bagguliramu essowaani oba ekikopo oba essuuka oba ttawulo oba engatto n'engoye owino era ng'owulira mukadde aga tugendemu owino okugulirayo ku ngoye naye kati obutale bw'omubuulo bajja nti kati akatale k'olwokubiri bakugulira ak'olwokusatu ne baggulira naye kati era waliwo abatabimanyi nga bagamba aafe tetwaliwo naye ababitegeera babitegeera naddala bali ku Salam TV ng'oli awo oyinza n'okuba omuntu gw'obeera naye kabiitewo wamugja mu katale nga wali ogenze kugula bintu ne babawoowa nga bamugja mu katale k'owino so akatale ako kabbeeyi nnyo akatale ako kabyafaayo mwena mwena abakakoleddemu twagala obatumirako akatale k'okkalerwe nammwe mwebale nnyo mwebalire ddala n'akanakaseero kyekimu nakaseera awo buli kimu buli wamu buli katale kabako kyekakujjukiza katoba bayinza okugamba nti ate ffe abeebwayise akatale kawomukawamu bakayita mukawamu akatala ako nga kawalaka lwakusatu era ennaku tezikyuka ennaku tezikyuka bwe kabanga olwokusatu paka ti we kali olwokusatu ngaye olwokusatu welituuka nga bakugamba tugenze mukawamu kati ng'oli awo oli ku Salam TV la kigudde waani mama w'abaana wamugja mukawamu mu katale k'omubuulo oba taata w'abaana gye wamusanga nayinza okuba yali awooza nga muwooza aze kuwooza maye buli lweggulu baba bayitaayitamu balabe kati ng'oli awo oze kuwooza mungu naggerera n'olaba omuntu n'ogamba alhamdulillah mashallah ne munyuka mwenna ensonga ne muzongerayo mu maaso mwebale nnyo mwebale ddala ne bakyeyamaani boobo obutale bannaayi twagala obabuuzaako tubatumiddeko nnyo mwebale nnyo mwebale ddala gye mutuusaako engalo emisango giba mu ofiisi oyo guno omugugu gwa gundi gwabuze guno omugugu teguwera ono tannasasula ono yakozebwa ati emisango giba mu ofiisi omwo ofiisi z'omubutale bwefunako obudde oyiteko obuyisi mu ofiisi eziri mu butale omwo abakulembeze bajja kuba bakubuulira bano babbye emigugu gy'abantu kiro ku makya bano bakoze bati bano bakola bano bano baempisa tebalina kwegabiri awo naye nga bakyamaani omulimu mugukola mwebale nnyo mwebale ddala nenjagala namwe okutumirako abeetisi b'emigugu abeetisi b'emigugu mu butale obwo mwebale nnyo bambi omusajja ogemulaba akutisa omugugu munene bwe guti agenda agutise waguteeka abavubuka abo abatikka emigugu abayimba fas tolina mwekiika mu maaso kuba ayogera ekigambo kimu fas nakuleka bwoddamu ogena owuliranga koonye n'omugugu ogudde eri so mwebale nnyo mwebalire ddala ate ne muba bampisa
kwali ujuzi nga ha nge mgugu jubu lato manyugu ujikwasiza chechimwe chali mpake mpiani pake nkade awasitule laka abantuwe mgugu nga baina jeba genda mungende ze wala nipakwate mgugu jawe ugeola mgugu goba do wado mtu tochagulaba nga gubu zo mgugu gutambude nukaba na mgugu gutambula guye uguta ina maguru nti gutambude guvuda nugude gugenza wali nenga mwebali nyo mwebali redala abavuzi ba taxi bakondakita mwebali bakondakita mwebali mwebali ee bakondakita kati be bakondakita ee umayebuli chintu ogamba nti ubawa luo bitu ubila unoga ubandila wakuchintu chino ubila unoga aneba chi bakondakita bulisela beboge luake bintu ebitanyuma bebakolachi nina kuzo bakondakita na voka tisebo saa kondakita nga namba desati ene mpale na kubechikalu ngali smart yena yekozeko anyirira alabika bulungi nogamba ya yee ba kondakita kati umulimu nabo sebo mulimu ofisi ye kati bata nsojue chitiwa ebotee onja mofisi yote waje kuwa chitiwa beyonjeza ababoda ababoda gali mulimu wadi umulimu gwe nenyala okutumirako abatunde koko mubutale omwo nabazikongolane bazija bazirongosa abavubuka abumwebale nyo omulimu ogwo buli omuntu akatumutumire ye abatunda fene kubigali kune kugali abatunda ovakedo abatunda chivuvu chetumula abubonna abakola mwebale nyo mwebali abantu bafa abubonna tuba tubayita mune tubaga akatubaisewo tuwala tuwaise woko na uba bere bagambe tuwalowo zako tuwalowo zako lewa tumirako na bakozi ba masajara za ba umeme masebo neba njabo mugamba mtia mweba lekoje mtu usake nga lwe tunwe bita ina masajara ze nga mula bie mugume netumiraka anara mazi hao mwezi meguwa kono tani koko ila likidida biru ya mazi noga wanae lero luno tukoze tutia tugenda kola tutia nileo tumirako abakule embeze nga entebe wajingira nenga bakunyenya nga wali wakajingira boti nga katinga wata andiso kunyenya nga wata andiso kunyenya bakuletela chino, bakola chino, bagata chino, baleta chiri, ochitegera. Baku yuya, ato mwaka wanae hatu, sigazako mwaka gumu, ono ulira. Chechiriche na bagamba batubi, boba vera omu kasonda nga bali ingiza, bagala balabe chechimulemye okutuukiriza. We, ensobize bala bazoko zoko batandikira. Nenja gano tumiraka bakulembeza abagwa, nenga mwekaza. Nga wali mkulembeza wesimbia wewe butambala kuba LC ne bakuba akalulu kati ngo wewe tochayagala kuddayo tochayagala kuyitawo abantu wowe vuga endabira mozi teka ma ozambusa waguru ngo kimanyi bakuba akalulu nojja mu ensonyi ngensonyi wazifuula obusungu olwokuba bakuba akalulu nga wanyuma nnyo nojjayo ekkooti yo nojjayo egundi yo buli kimu ne bakuba akalulu n'onyiiga okitegeera n'onyiiga n'omanya oku n'onyiiga obusungu nga wamwere waba waliyo omukulu era ogenda weebwalabwala okimanyi bakkuba akalulu ng'okimanyi nti wasuubiza abantu n'obatwabamatiza era kati abantu bangi banyiiga abantu bakola entondo olwabamma akalulu ne basalawo ne bagamba abaali bakola bulungi bwansi tebakyabukola abaali bagenda ne babuuza ku bataka b'okukyalo ku bantu b'okukyalo tebakyabikola baabivaako banyiiga batondowala naye si kirungi kutondowala ogezaako kati era bagenda kuddamu obaye kati tunatera oyingira sizoni eyo eyokuba nti kyusa obukulembeze kati buli muntu agenda bayeetala buli muntu alaba nsobi ya munne era ookolera ensobi nti okoze ensobi nga batandika fe tujja beerawo tujja balaba yewe kuga banna ebintu ebyo bizibu bibanga bya ssomero omusomi wabeeranga muntu munne n'atakulonda n'omunye n'ogakati yategedde atya nti saamulooza ebitali nti kusimba mugongo kuba naye yaleeta ebyokusimba mugongo empalana waleeta nnene abantu tebakyebuuza abantu oli ne wafu ne kizagamba teyannonda lwakimba okitegeera walimu bamwerawa byonna naye nazaama babagamba nti kati kulonda kwa kusimba mugongo n'olaba nti abantu bayinza obutaddamu kwebuuza
Onzana okwera n'abantu nga wesimbyewo ngoli mu nyumba y'abantu 15 bonane batakuwa bululu. Simaba basobola okudda mu nyumba eyo ne baliamu ekyokulya wadde ekyokunywa. Embeera bakati baba kubakulabisa bulabisa. Naye nga kyonna kyekiri ffe tubalinze ffe tujja kubeerawo nga tuseka tulabe abakulembeze abatuufu be baliwa abakoze n'abatakoze ffe tubeerawo nga tuseka. Wano tujja n'okujja ne tudda mu kitundu kyo ne tubabuuza abatuuze banna ekiri kitya nti ekiri kiti omukulembeze wamwe gunti twagenze twafunye mulala oba n'ogenda bagamba waffe atukoledde enzizi ziizo enguudo kale wadde ki naye era byebyo atuwadde ensigo za ffene ensigo endokwa zonna zituwadde tusimbe mwanyi tukole ki tujje mu bwavu atwetedde bizinensi ez'enjawulo emisomo egy'enjawulo batuyigiriza ebintu eby'enjawulo ennima ey'omulembe eriko n'ennunda okitegeera n'ennunda okitegeera n'oba nga kugamba bweyagala bweyagaze otambulirano okola kino okola kiri okitegeera n'oba nga kugamba ng'olyawo oli mu butaala ng'oli mu kitundu kyo tewali akugambako watereera wabafuna wabamala gwe kasoba batuusako bye batuusizzaako baasiima baamatira bebaza bagamba alhamdulillah mungu webale watuwa omuntu yennyini okitegeera nijaba otumirako basukaali abakuuma emmotoka z'abantu mu mapaakingi paakingi kati nawo gwafuka mulimu omuntu najja n'akuuma emmotoka yo n'ogimuwa n'ogimulekera n'agyoza bakanaabe bannaabe bakanaabe b'emulago mugamba mutakulawunda abawutu awo kansule muli bulungi omulimu gwabwe nawo gwe bamu ku bantu abatereza omulimu gwabwe ovulo bambala ovulo n'otegeera bw'obeerawo batoli kanaabe nga bagamba mutukajwe kanaabe yekka gw'olaba mu ovulo bw'ogiwa atali mu ovulo n'agitwala bamakanika nabo njagala okubamba buuzako mwe balinyo mwe bali eddalawo mu katanga mugamba mutya kansala Sharoni awo ogamba otya n'abatuuze bo ninjagala okutumirako chairman Kagubaala Lule ogamba otya bitambula bitya omusajja njasabiggu omusajja emmekete n'atagambwako mwe balinyo mwe bali ddala nintumirako chairman bakojjawo nawuli ogamba otya bitambula bitya mwenna abali awo mukirokoleka wempe ninjagala okutumirako abavuzi batukutuku abinakauka road yawo mugamba mutya abinatete tukutuku zammwe mulimu mugukola tugulaba musomba maye tukutuku teina nti esomba muntu bwati ne bwati yo teina komo weyasobola bateekamu abantu nga mukaaga nebavuga mwe bali nnyo mulimu ogwo gwe mukola kati no njagala okubeera nga mbeebaza mwe mwenna ababaddeko abadde balaba Salam TV njagala obeebaza mwe bali nnyo mwe balire ddala abatulaba okuva ku makya paka gye buwungeerera ate ne muddamu ne mutulaba tubeeyanza nnyo mujjangu okwo amanya Ibrahim Bagala olw'okulaba nange bonna njagala okuba nga mbagaliza akaseera kalungi ate tuddemu inshaallah gye tuneesanga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ebadde kutuusibwako. Yeyo meidondolo. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubeye dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only